Ege wanjagaddeko ki era nange omukazi ono anvuma kati obalengera yalese bbaawe naleeta bbaawe anjoga naleeta bbaawe wano ekitomugoba ate mugobe nga yeyampasa bambi yeyampasa gyebaleko mami kale ani gwofubuuza ng'ofukamiza akagulu kawe sibyeta nno mukwano ate oli oyo ye boyfriend we kati gwalina sibyeta nno ssebo mujja wange nali nakugamba ntya ssebo nakugamba ntya ku kyokubuuza ddade sibyeta nno ddadi bulungi oli oti kulikayo mukwano sookojje sookojje nze sookojje badde nakyenjagala okukubuuliramu wano yogerera wano ani yani bw'oyita sookojje oyagala kummanyirako ŋŋamba nga ndi neddadi mbadde nkugamba engeri naawe gye wafuna boyfriend w'oyo nange mbadde nfunyeyo girlfriend wange ono mbadde nfunyeyo girlfriend wange ono nange mbadde nsaba onfunireyo luumu mwetusulanga naye nga namwe omweyawula leero wazukkidde ku sayidi kyotegeera bulungi oba byoŋŋamba obirowoozezzaako oba tobirowoozezza mbirowoozezzaako kyenva olaba namufunye n'osalawo jjo obiŋŋambe obadde ogamba okyasebo naye nti mbadde ŋŋamba nti nno ono namunnyonnyoddemu nti nno omukazi eyampasa ate yafuna omusajja omulala kati amuleeta bo ne basulayo mu kisenge ffe nze n'ensula eno mu ky'abaana naye kati nange mbadde nfunyeeyo ono mbirowoozezzaako mazima ddala okakasa lwaki oba osalawo mu busungu bwoŋŋamba omanyi wempulira nanti engeri gye wawa omutima we gunnuma ng'obiŋŋamba onjagala ebyaddala kwagala lwaki obasalawo kati olaba gwe kati wosalawo ofuna omuntu omulanza byonkolera ani anaabinkolera era mbutuufu kirowoozeeko mazima ddala nze oyagala kundekera oyo omukazi badde yaŋŋambye agenda kunzijja kati ati jjukiro yagenda kujjamu just sawa naye nze ekiro kiramba tuli tuti ogenda kuddamu tubeere ffenna kujjamu kiro kyonna paka ku makyenkya lwonna paka wookoyera gwe kasitokkiriza ekyo kikazi n'okireka kati zani anaayoza engoye kati nze ye omusajja we oli ogenda mumuvaako nze mba mumulekera kirya kikazi waaba ayagadde najja badde ogayagala nkola eki kati tukola weebati olaba ekyo ekikazi kyoleese tukipangire ddadi ye ddadi akisi akitwale ng'osigalewo nze nagenda okunjoleza engoye nagenda okunaaza abaana ate nakugamba ngenda kufunira omwana kati oyagala genda nga kunzaalira sisobola mannaye ddadi oyagala kunzitaba naye masaka naye kisirani kwekisajja gwoli kiki asolesa omukazi w'amabi newa uveeko n'ekika